Yes, we have as Baba Uganda. Praise the Lord, brethren. Njagala kwebaza Mukama olwa kaseera kano. I want to thank God for this time. N'olw'ekisa, n'olw'omukisa Katonda gwe yatuwa okusobola okubeerako n'omulabirizi. And for the opportunity and blessing that God gave us to be with the bishop. Njagala okubeebaza mwenna abazze wano, abazze ne muddayo, abatulaba ku online, abatulaba ku TV ez'enjawulo, mwebale okuwaayo obudde buno okurespectinga omulabirizi n'okulaba nga tumusiibula bulungi. And I want to thank all of you who have turned up here, all of you following us on various channels through the TVs, the radios, so that you see us bid farewell to the bishop. I've got a few words that I want to speak. Okusoka. First of all, tuli mu kaseera, we are in perilous times. Tuli mu biseera ebizibu. Please guard your life. Mbasaba mukuume obulamu bwammwe. COVID is real. Amazima ddala ekirwadde kya COVID gye kiri ate kituufu. And it kills. Era kitta. My husband died COVID negative. Omwami wange yafudde ng'awonye ekirwadde kino. But the damage it had caused to his life was unbearable. Nayate okirwadde kino kye kyabadde kikosezza mu bulamu bwe nga tekisobola kwebeereka. Please observe the SOPs. Tubeegayiridde muteeke mu nkola byonna ebyatulagirwa okukola. And keep your life. Osobole okukuuma obulamu bwo. Secondly. N'ekyokubiri. Whatever you have to do as a human being, buli ky'olina okukola ng'omuntu, please do it because death is just around us. Kwegayiridde kikole kubanga okufa kutuli kumpi nnyo. One of the things I have learned from my husband, ekimu ku bintu kye njigidde ku mwami wange, is keeping time and accomplishing tasks. Kwe kukuuma ebiseera ate era n'okumaliriza ky'alina okukola. If he was here, singa abadde wano, and we said the burial is 2. Era ne tugamba nti okuziika kwa saawa 8. By now we would be done by 2. Twandibadde twamaze dda ndiweredde saawa 8. He was a person who would keep time and accomplish tasks. If he had to do something, he would do it. Ye muntu abadde akuuma ebiseera ate nga era waba ayinako ky'alina okukola akikola n'akimaliriza. So if you know you're supposed to do anything, brethren, especially those of you who have known Christ, do whatever you're supposed to do. Abooluganda, bw'oba omanyi ng'olinako ky'olina okukola naddala ggwe ategedde Kristo, kola ekyo ky'olina okukola. For our time is measured. Kubanga ebiseera byaffe bigere. And the limit we don't know it. Ate ng'era tetumanyidde ddala. This life does not belong to us. Obulamu buno si bwaffe. A little word of caution to ministers of God. N'ekigambo kitono nnyo eri abaweereza ba Katonda. Please value your life. Mbeegayiridde obulamu bwammwe mu bukuume nnyo. I have been a pastor's wife for 14 years. Mbadde mukyala musumba okumala emyaka 14. I have seen my husband doing whatever it could to save other people's lives. Ndabye omwami wange ng'afuba okukola kyonna kye kitwala okutaasa obulamu bw'abalala. But relaxing when it came to his own life. Naye nga bwe kituuka ku bulamu bwe nga tafaayo. I request ministers. Abaweereza ba Mukama mbasaba. Please take your life as something precious. Bambi obulamu bwo butwale ng'ekintu eky'omuwendo ennyo. I want to thank Dr. Kiganda. Njagala okwebaza Dr. Kiganda. Because today I wanted to speak about the inner man. Kubanga olwaleero nayagadde okwogera ku muntu w'omunda. And he has done it for me. Era akinkoledde. Because I knew. Kubanga namanya.
that wherever we would, my husband loved very much to speak on funerals more than speaking on weddings. Omwami wange yayagalanga nnyo okubeera omwogezi ku kufiira n'okusinga ku mikolo gy'embaga. And today I had prepared to speak about the inner man. Era olwaleero nabadde ntegese kwogera ku muntu w'omunda enjawulo eriwo makkati g'omuntu w'okungulu n'omuntu w'omundanaye njagala okwebaza omulabirizi akikoze n'omwoyo omutukuvu muddiza ekitiibwa kati kiri gy'oli to take a step for your inner man. Okwetwalira eddaala ku lw'omuntu ow'omunda. I have cared for my husband omwami wange mulabiridde from when he was still strong okuviira ddala ng'akyali w'amaanyi. However much we sought the best service to cater for him newankubadde nga twanoonya engeri yonna esingayo abasawo abasingayo bonna abayinza okumukolako. Every day I saw his body becoming low, deteriorating every day. Naye buli lunaku nalabanga omubiri gwe nga gukendeera nga gukendeera. Until he breathed his last. Okutuusiza ddala we yassizza omukka gw'enkomerero. You people, COVID aluma. My husband used to tell me COVID anuma. Omwami wange yangambanga nti COVID anuma. Even when he was in coma, you would still see, whenever I would go to speak to him, you would still see tears from his eyes. And I would know he was in pain. Ne bwe yali mu coma, ng'era bw'ogenda omutunulako olaba waliwo amaziga agakulukuta okuva mu maaso ge, ne mmanya nti ali mu bulumi. I looked at his body turning into very different things and I said, oh God. The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 5 that this tent that we have will one day be torn asunder. Bible eyogera mu Bakolinso ekisooka essuula ey'okutaano nti omubiri guno gwe tulina lumu guliyulizibwamu. It doesn't matter how your body is. Si nsonga omubiri gwo guli gutya. You can take good care of your body, whatever you can do whatever you want. Osobola okukozesa omubiri gwo n'ogulabirira era n'okukozesa buli kintu kyonna ky'oyagala. But the body will turn into something that is disgusting and it is never satisfied. Naye omubiri gwo gulikyuka ne gufuukamu ekintu ekinyeza ate era gwo tegukkuta. It is only the spirit that dwells in you. Omwoyo gwokka ogwo guli munda mu ggwe that has value gwe gwina omuwendo. Look for life for your inner man. Noonyeza omuntu w'owomunda obulamu. We may be speaking inner man spiritual life. What we have there is the body of Mr. Senfuma. Why are we going to bury him? It's because the inner man, the spirit, is no longer in that body. Wano tulinawo omubiri gw'omulabirizi Senfuma naye lwaki tugenda kuziika? Tugenda kuziika mubiri kubanga omwoyo gwo teguliiwo. So please look for life for that which is unseen that dwells in you. Kati munoonye obulamu kubanga ekyo ekitalabika ekiri mu ggwe. Whatever you do to the body, buli kyokola eri omubiri, to the politicians, to the marketplace people, whatever you do, whatever you gather around yourself, this body is never satisfied. It will not go with anything. It is only your spirit that will get out of your body and go to meet the Creator. Buli muntu yenna eri abali mu byobufuzi eri abakitunze eri buli muntu yenna buli kyokolera omubiri guno kyonna kyonna kyabwerere omwoyo gwo gwe gujja okuvaamu okugenda okusisinkana omutonzi. The things that are unseen make sense for the things that are seen. Ebintu ebitalabika byebireetera bino ebirabika okufuna amakulu. The unseen bring life to the seen. The Bible says in the book of 2 Corinthians 4:16. Fe kyetuva tulema okuddirira. Newankubadde ng'omuntu waffe ow'okungulu aggwaawo ow'omwami wange yaweddewo naye omuntu waffe ow'omunda addizibwa bujja bulijjo. But our inner man is being renewed day by day.
Okubonabona kwa fokwe chisele chitono kutazitowa. For our temporal suffering that is not wearing down. Kwe yongela nyo kutukolele chitiwa eche mirembe ne mirembe. So much works for us glory that is eternal. Fenga tetutunulile bilabika. As we do not focus on the visible. Na ye bitalabika. But considering the unseen. Kubanga bintu ebilabika byalubelera. For the visible ones are temporal. Na ye bitalabika bya mirembe na mirembe. The unseen are for eternal life. That is why Bishop has told us that they are dead who are living. Omulabirizi kyavudatu ngamba nti waliwo abafunga balamu. If your spirit is living, omwoyo gwe guvanga mulamu. Even if your body dies, omubiri gwe newe gufa. Your spirit lives. Omwoyo gwo gubera mulamu. Your spirit is the unseen part of you. Omwoyo gwo kye kitundu tundu ekitalabika. You came here because you have your spirit within you. Wasobodde okujja wano kubanga munda mugwe mulimu omwoyo gwo. You can stretch your hand because you still have your inner man within you. Osobola okugolola omukono gwo kubanga munda mugwe mukyalimu omuntu ow'omwoyo. My husband can no longer do any of that because his spirit has left the body. Omwami wange yetaina ako kya kya sobolo koze so mubiri gwe kubanga omwoyo gwe gwa muvudde mudda. We mourn tukungubaga because we are sons of men. Kubanga tuli bana ba bantu. But if you can take anything from this burial. Naye mukuzika kuno wobake ekintu kyonna kyoyinza okufuna mu. Mind about your inner man. Fayo nyo eri omuntu w'omunda. Think when your spirit is, when your body is silent, where will your spirit be? Lowoza mungo mubiri gwo gukakkanye omwoyo gwo gulibeera wa. Take salvation as a priority. Obulokozi kitwale nga kintu kikulu nyo. Amen. Amen. I just want to sing one song. Njagala kuyimba oluyimba lumu. People were asking me these songs I wrote way, way back. Abantu babadde bambuuza naye nyimba zino naziwandiika oba nazisalawo ziyimba mabegako nnyo. Because that is the food that I have been feeding. Kubanga yeye mmere gye mbadde ndyako. I want to thank God for giving me the opportunity to serve under Bishop Senfuma. Njagala okwebaza Katonda olw'okumpa omukisa okuweereza wansi w'omulabirizi Senfuma. I'm going to miss him. Ngenda mmusubwa nnyo. So much. I don't know how much I'm going to miss him. Sisobola kumanya bungi ki oba bunene ki bwe ngenda okubanga mmusubwa. He's been a unique man. Abadde musajja wa njawulo nnyo. I always told him. Bulijjo nga mmugamba. I don't fear things that come my way. Sitya bintu bijja gyendi. But I fear if I lose you. Naye ntya bwe nkufiirwa. I used to tell him I cannot do anything if you died. Namugambanga nti bw'ofa sirinako kye nsobola kukola. I used to tell him I pray that we die together. Namugambanga nti nsaba wakiri tufenga lumu. Because I don't want you to leave me. Kubanga saagala ondeke. You know, but he used to tell me, but the grace is sufficient. Naye yangambanga, ekisa kimala. God had, we have what we desire, God has what he wants. Tuyina bye tuyayanira, ne Katonda ayina byayagala. Pray for us. Mutusabire. As a family. Nga family. That we may move on. Tusobole okweyongerayo. Even when our head is not with us. Newankubadde ng'omutwe gwaffe teguli naffe. Amen. Amen. God bless you. Let me sing one song and I finish. Kampeleze yo mu